nabade ku electoral commission team yetwabade na air security nabaji tujako ni watu wa team endala tubaniliza ne tubategeza kifemunange tetuli baziba misango fete tuina palana na polisi tuina palana na bitongole bikuma dembe ne tumanyi bulungi nyo tibakozisanya bitongole bikuma dembe ate okututulugunya tubaina ko buzibu na yatera tetubatia so rujja basaba mukwatagane bulungi ne security team mu making sure atete muze kufuka kizibu na ye muze kolagana na fe kumanyi nti obulamu bwaffe buli matiga na ye mu muvunanyizibwa obulamu bwaffe ngera bannaffe babadde abadde bagezaako okukola omulimu gwabwe mu bwesimbu ne batusibwako obuzibu abamu ne basibwa n'okusibwa kubanga bayimirirawo ne badifendinga ekyo kyaba tumukola ffe bwetyo bwe tuli kyemulaba kyekyo kyetuli tetulina kyetukweka kubanga tumanyi buli kimu tukikola amateeka n'obugambo obwo baganda bange njagala twekwase Katonda atukulembere njagala kusa